Yeah, Abela comes Benji Prosper Treasure. Peter Benji Art. Mba ntuuse olunaku olwaleero kati muganda wange nakusaba ekintu kimu kyokka nkwatira kade ate era subscribinga ojja kuba ofuna ebyenjawulo ebikwatagana ku nsi ye Oman nga bwe nabasuubiza. Nakusa mwezi 11 tuli mwezi gusooka mwaka 2022 tukitwaliriza. Twebaza Katonda nti nno nnaku olwaleero tufunye ku nkuba mu nsi ye Oman ne mu Al-Hail. Wasigadde simanyi oba etonye naye nga mpuliddeko ne gye mbadde eyo mu Al-Qud nti gye nkolere wamu Al-Qud nabaddeyo ku makya naye bangaye nti enkuba nayo yatuuseeyo. Twebaze Katonda olw'ekyo. Abalungi abagalwa, mbadde nina okuddamu okukola vidiyo zino eno nga maze okufuna ebyuma byange bye neetaaga okubeera nga nkola vidiyo zino eno. Naye olunaku olwaleero there is something kye bayita ebigwa tebiraze ekiguddewo ekibadde kirina okunkakatako nti byenyinyuka. I can post something ne musobola okubeera nga mukiraba nga kivudde ku channel yaffe eno. Since we are going to be talking about Oman, eri ebintu bitasobola buusa maaso bambi nga byetaagisibwa okwogerwako. Eno video yinza okuba nga tegenda laba olunaku lwaleero naye things that we post on media run for years. Yensonga lwaki modernization zibeerawo. Edda omuntu yakwatanga Ericsson essaawa zino bw'ogimulaga agamba ye simba gitambuliranga mayiro na mayiro okufuna omuntu alina Ericsson ku kyalo. Ziri enkadde ezayinanga ne eriyo naye nga yali simu era ng'omuntu yasobolanga okufunirako obubaka. Right now modernization yajja nti nno mbeera mu kibuga ky'e Muscat mu Oman nensindikira munnayuganda munnanga ali eggulu akantu n'akafuna ate ne kamutuukako. That is the power of social media. Abaluganda abalungi, kwata kade subscribinga tugenda kuba nga tutambuza ekintu kino mu maanyi. Naye olunaku olwaleero sigenda kwogera ku kintu kyamaanyi nnyo wabula ngenda kukungubagira wamu ne banna Oman bannaffe, ngamba bannannyiniyo azimba citizen ba Oman, mpozi ogasseeko naffe ffennyininyini abajja okukola, ng'ogasseeko ne abayisiraamu mwenna mu ggwanga. Twafiiriddwa nnyo, twafiiriddwa ddala. Sultan Qaboos bin Said yatuvudde ku maaso. Ssaawa zabadde nga 2 ezajjo, ssaawa zabadde nga 2 olwokutaano olweggulo mu biseera awo twasalidde esswala eyasembeddeyo ddala. Bwe batyo ne balangirira nti Sultan Qaboos avudde mu bulamu bw'ensi. Abasinga amawulire bagafunye ku makya naye bw'atyo Allah bw'ageze. So munzikirize mu lukwakwayo mbeere nga mbayisaamuko katono nnyo ku kiki ekigenze mu maaso mu nsi ye Oman. Bukolokolo amawulire bwe gatutuuseeko era bwe batyo companies ne bazirangirira ezimu zibeere nga ziwummulamuko era ezaawumudde zaakoze era abasobodde okubeera nga bakungubaza ekimala. Bw'atyo Sultan Qaboos bwe twamusiibudde bunnambiro balina gwe balayizza nga bw'obimanyi Siraamu talwisa muntu kumuziika era butereevu. Kyabadde kirina okubeera nti nno famire erina okutuula neefuna Sultan adda mu bigere bye kubanga ye yasikira taata we n'adda mu bigere bye. This is kirina kubeera kya royal family kubanga buno bwakabaka. This is not a government, this is not nti byabufuzi, no, it's a royal family. Tufugibwa kabaka, so kabaka yafuga ensi eno. That is why babadde balina okuba nga batuulanga family, that is a law. Batuulanga family then ne bafuna ne adda mu bigere bye. Singa abadde n'omutabani omukulu osanga ye yandibadde asikira, naye ndowooza oba omutabani yenna osanga ye yandibadde asikira, naye ebyembi Sultan waffe omulungi yagenze okufa nga talina mukyala, talina mwana. So family badde alina okutuula ne bateesa ku ani adda mu bigere bye era butereevu
bamufunye sultan omupya era his by names of I think ali mu lubuula Al Sayed erinnya lye mbadde ndikutte naye linziruse mu mutwe naye tujja kumumanya mpola mpola. Bale sinza butakola vidiyo eno olunaku olwaleero okubeera nga nkungubagira wamu ne bana Omani bannaffe kuba munnaffe mutuwangalira. Bale sinza kubeera nga nkungubagira wamu ne basiraamu bannaffe ng'ogasseko Gulf countries zonna. Bannaye tufiiriddwa nnyo nnyini ddala. Goyinza okugamba nti tuli bannayuganda naye tomanya omuntu okubeera nga akukkiriza okukolera mu nsi ye oba olina okumuwa credit era bw'abanga nga bafiiriddwa naawe oba ofiiriddwa tomanya omufuzi addako ayinza okuba ga mufulume njagala mu bannansi bokka okitegeera kati fe abagwira tuba tugenda bonaabona oba okitegeera naye inna lillahi wa inna lillahi rajihuuna bwe tugamba ffe eno. Ladies and gentlemen, just njagala kwesawo obubaka obwo butono nnyo eri abo bonna abali balaba vidiyo eno. Ffe tubadde mu nsi ya Oman mu 2022 kabaka Sultan Qaboos eyabadde afuga mwafiiridde ennaku z'omwezi nga 10 lwabadde lwakutaano mu mwezi gwa January mwaka gwa 2022. Kitegeeza ki? Afugidde Oman emyaka gye egiwera endowooza 5, emyaka egiwera 5. Yasomera ddala primary ye wano n'asoma secondary ye wano then amala n'agenda e Britain gye yakungukira mu byamagye era yasoma ne ndowooza n'amagye ge Britain okusinziira ku information gyefunye ku media bwetyo wadde tugamba. He has been a known man okugatta ensi nnyingi omuli eza Gulf countries zonna ne America yennyini ne Britain. Akyazizza abagenyi bangi ab'enjawulo, akoze treaties nnyingi nnyo, agassa abantu bayitirivu nnyo. Omusajja abadde eŋŋwaŋŋuli enjasabiggu Oman gye badde tunuulira abaana abamu nga tebamalina kumanya nti nno waliyo n'omufuzi omulala yenna ku nsi, naye Oman ebadde emanyi Sultan Qaboos bin Sayed ng'omukulembeze omulungi. Bafiiriddwa nnyo bambi era mazima gali nti nno okumanya nga bafiiriddwa olunaku olwaleero okuva jjo ssaawa zabandidooza ng'emu ey'olweggulu enkuba yatandise okutonnya paka nakati. Kansuubire nti mujulira ku mabaati agazi garagi paka nakati enkuba etonnya. Obudde busibye bwa mpewo nga mpitirivu nnyo ekigenda ewala paka nakati enkuba ekyatonnya. Purposely si ki, but I don't know why it has come like this. Naye tomanya fate runs everything. Sometimes fate runs some things. So fate does not run everything, but I've said fate runs some things sometimes. Oba ne coincidence. Naye munansonyiwa naye amazima gali nti tunyoleddwa wamu ne bana Omani bannaffe era tukungubaga wamu nabo. Lunaku lubadusibye lwa Kinnyo Kaggobe n'enguudo ze n'emmotoka zibadde ntono nnyo z'olaba ziyitawo. Enguudo ezimu zaasibiddwa, so they had to lay the body of the late His Majesty the Sultan of Oman Qaboos bin Sayed. Sultan ompya bamuleese erinnya lirina ekkwata obulungi, but is also in the line of the Al Sayed. So ye Sultan waffe omupya bannange, naye vidiyo edaba ziddako ladies and gentlemen zijja kubeera nga twogera ku bye nabasuubiza. Olwaliro mbadde sinza butakola vidiyo eno lwakuba mbadde nkyali mu bizi emisana nengamba nze gikola olweggulo njogereko n'abantu bange. Empewo nyingi naye omulaba neesabise, it's too much cold, it's raining heavily side zeeno. Muzikirize olunaku olwaliro tumireko ku bantu bomu Al Hail North, Al Hail South ne Al Hail yonna okutwalize wamu. Thank you very much for being there. Mwebale kikwasaganya, mwebale kubeerayo, mwebale kubeera nga muli bakozi. Nze ndo basi nzidde wano eno si walalina mu Muscat Oman, naye nga right now ndi mu Al Qud. That's why last time natumirako ba mu Al Qud, naye leero kantumireko
ab'omu Al Hail lwa nsonga gye nsiibye alikuddunzizeeyo buzi in the evening. So Al Hail mwenna mbatumiddeko north ng'ogasseko ne south. Still that is in Muscat. Ladies and gentlemen, just kyobonkola kimu kyokka nkwatira kadaako ate era subscribing. Videos zaffe zigenda kubeera nga zijja. I'm going to be inviting lots of people onto this program. We're going to be talking about massive things about ekyeyo n'ebisigadde byonna tubiyige. Abaana bakikola batya, bakikoze batya, bakikumye batya. Omwana akola emyaka 3, myaka 4, myaka 5, myaka 6 ng'ali ku kintu kyekimu nga yayina ekyama kye tomanya. Ayinza okukubbirako naawe ekyama ekyo n'okitwala ng'ensonga enkulu ate era butereevu n'ogyoyiyize ekigulira Magala Eddiba. Ya Magala nno ebambwa ebambwa Magala ebambwa naye Magalo ebeera kanakasala. So Magalo bw'otagiwa Ddiba muganda wange eyinza oluma ggwe, ne Magala bw'otagiwa Ddiba eyinza oluma ggwe. So bye bintu bibiri, Magala Eddiba oba Magalo Eddiba, ekikwanguyira ky'oba oteekawo sinza omuganda ennyo. Comes Benji Prosper Treasure mba signing out. Ngenda kubeera nga mbaddira munsabire nnyo ebyuma byange bitereere. Nja kubeera nga mbatuusaako abantu ab'enjawulo in all departments, ba maids, ba electricians, ba plumbers, abazimbi, yogera ku ba business ladies, yogera ku ba CEOs ba companies ezimu, yogera ku ba cashiers. I'm going to be bringing more people here. Muli ba sales executives tubayina muneeno, muli ba drivers, kitegeera, muli ba customer care, sinaba kufunayo wa security, muli ba restaurants. So we're going to be talking about many people here. Nga buli omu muleeta n'atubuulirako how embeera eri etya, kuga buli kimu tukyogereko. Naye olunaku lwaleero mbadde njagala kwogerako ku oyo omusajja. He has been a massive man, he has been a known man. Abamu tetwamulabako, abamu tebamulabako. In fact ne bakama baffe abamu bali myaka 4 ne tebamulabangako. So for the years for us we've been this side, the past 3 years that guy has been indoors. Bambi olw'ekirwadde. By the way, abatamanyi kyafudde, yalwala colon cancer era abaddeko mu malwaliro ag'enjawulo, and the last time he was in Belgium for the check-up n'akomawo nga akubye ku matu. So bwe bulwadde bambi obumuse, alwanye n'ekirwadde kya colon cancer for a long period of time. He has been indoors nga lumu na lumu lwalabikako into public, rarely nga lwalabikako into public, but bw'atyo Katonda amuyise okubeera ng'asisinkana ate omutonzi we. Katumusabire omwoyo gwe Mukama agulamuze ekisa ate era naye mwenyini awummule mirembe, insha Allah amulabise n'ejjana. Ladies and gentlemen, I'm going to be sounding out. I'm going to be leaving you. Tugenda kubanga tuddamu mu maaso eyo. Musabire ebintu byange biyitemu. Mbeere nga nfuna ebyuma byange, nja kubeera nga program nyitambuza bulungi nnyo. For now, allow me go. Comes Benji Prosper Treasure. Don't forget, genda ku Facebook page yange Bencam International gye likinge, ojja kubeera nga ate ofuna n'ebyaka bibisingako ku bineeno. For right now, I'm out. Have a lovely time. Mukama abanjagalire, abankumire, abampeedde mu bisinga okwagala 2 Happy New Year to you all.